Amannya n'eddoboozi General BTI nga bulijjo. Embeera ebadde etya? Embeera tutandise nga tutwala pulezidenti waffe okumujja gye tubadde tugenze. Pulezidenti abadde akyali mabega kuba ffe abakulembera aba SFC be tubadde twakatuuka, abasajja nga batusazeeko, basaasaanya ekifo kyonna. Mu kitundu ki? Ekitundu gye tubadde, tubadde side z'e Bulindo, Kira. Abasajja ne bajja, bo babadde tebalina mission yakwogera na muntu yenna, ndowooza bagambye nti mukube kutta busi. Abasajja be bagize batandikiddewo okkuba, ffe abamu ne tudduka ne tuddayo emabega wali pulezidenti omukuuma. Sawa nga mmeka? Saawa zibadde ziyingira mu 12 zennyini, 11, 11 kitundu, 12. Bwe tubadde okuvaayo, abasajja nga already batwetegekedde dda, ne tugala tusooke tuddeyo tukoome ng'abaana abamu batandise obbakwata, bo babadde na mission. Abadde mu overall? Eh, abaana bwe otandise otukwana, ne tuddayo tukuume omukulembeze. Omukulembeze bw'avuddeyo nti, "Ah, kanjogereko ko nabo," ndowooza bo tebabadde tebalina mission yakwogera. Tear gas bwedda bakuba mu bantu ku nnyama kwennyini, fenna fenna batukubye, batuyisizza bubi bwedda. Buli ndowooza Katonda yatukuumye, kuba omuntu okukwata essasi n'okuba mu mukulembeze, omuntu azze okwogera nammwe mu mirembe, Abantu kiba si baguze kituufu. Essasi bali mukubye side? Essasi balimukubye mu kugulu wano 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 kugulu. Already ffe tubaddewo nga buli kimu tukiraba, kuba ffe twasalawo kufa na mukulembeze waffe, naye abasajja kye bakoze kyakuba mukulembeze. Awo embeera we tutandikidde okukola ki, ne batandika okukwata buli adde mu uniform, naffe abamu ekituwonyeza kuzijjamu ne tutambula nga tetuzirina, mukama wange. Ah, okutuuka wano mu ddwaliro, ani akoze entegeka mangu mangu okumutuusa wano mu ddwaliro? Entegeka, Ensambya. Pulezidenti tulina eddwaliro gye tusoose ne tumuteeka ekira, ne tugamba awano tutuuseewo ng'obujjanjabi bw'alina tebumala obuliwo mu ddwaliro, ne tugamba katumwongereyo atuuke mu ddwaliro erisobola okukola ki, okuwonya omukulembeze waffe. Era tetubaddeeko tukuba tebwedda tebatugaffe, bwedda tukulembera mmotoka kujja emmotoka mu kkubo eziremesa otuusa omukulembeze waffe nga mulamu mu ddwaliro. Tetubaddeeko na kirala kyonna kyonna kye tubadde twetaaga ssaawa eyo. Eh. Ah, poliisi tebatataganyiza nga mumutuusa mu ddwaliro? Poliisi tugigaadinze okutuuka ku mukulembeze, era bwedda tolina bw'oyita, kubanga bw'omanya enkola yaffe ba foot soldier nti awali omukulembeze wakiri otutta. Tetukkiriza poliisi yonna kutuuka wali pulezidenti waffe. Kyekyo, bwekityo bwe kibadde. Abasawo babagambye ali mu mbeera ki for now? Abasawo tebannaba tunnyonnyola kati mbeera muntu waffe wetuli, era yensonga lwaki tukyagumbye wano ku ddwaliro, batubuulire pulezidenti waffe bw'ali. Era tetujja kuvaawo paka nga batubuulidde omukulembeze bw'ali, oba ali bulungi tumanye, oba tali bulungi tulabe ekinaaba kiddako. Nze Shamim Malende, omubaka omukyalo wa Kampala. Tuli wano, tuli Nsambya, tuli mu nyiike y'amaanyi eri pulezidenti waffe yakubiddwa amasasi. Tugamba nti kyabuvunaanyizibwa okulaba nti no enkozesa y'emmundu etunuulirwa, enkozesa ya canister za tear gas n'enkozesa ey'amaanyi agasukkiridde mu Bannayuganda. Kino bulijjo kyetwogerako, so n'olwekyo tuvumirira ekikolwa kino. Era abantu bangi bafunye obuvune, abakuba pulezidenti bafunye obuvune, abadde batambula ne pulezidenti bafunye obuvune, abantu baffe bangi Bannayuganda batalina musango bafunye obuvune, ate nga pulezidenti abadde agenze ku official visit nga teri mu bumenyi bw'amateeka. So twongera kukivumirira, nagamba nti buli muntu beera ng'ovumirira ekibi era obeeko kyokola okukyusa embeera. Nga gwe honorable era munnamateeka, ozaako ki? Kyetuzaako, of course kati twagala kusooka kulaba condition mukama waffe mwali, naye nga oluvannyuma lwa byonna tugamba nti process y'amateeka erina okubeera nga ekola. Bweneeba nga process y'amateeka tebaagadde ekole oba nga bagikozesezza bubi, tujja naffe kuwadaawadda, tuonye amagezi gonna okulaba nga tufunira abantu abakoseddwa obuvune, babeere nga tubafunira justice wamu ne abakuumi bonna abatuusiddwako obutali obuvune obw'amaanyi, nga kwotadde ne President Bobi Wine. Mbeera mbi, mbeera si nnungi, era nga bwemugiraba, pulezidenti afunye obuzibu, era nga bwemukiraba akubiddwa esasi. So fetukyaliko essaawa gamba nti twakatuuka wano eno Ensambya, gamba nti okulaba embeera nga bwegenda okubeera eyamaanyi. Gano amawulire gakusanzeewa? Kuba tulabye nga otaddeyo post ku Facebook. Amawulire gansanze waka, naye mbadde nfollowinga buli kigenda mu maaso, era mbadde nakatuuka ewaka nga nina gyenva. Naye nga era nzize nfuba nga ngenze okulaba nga pulezidenti afunye obuzibu, naye ekibinyufu kya buswavu nnyo eri gavumenti ne Uganda poliisi okuba nti ate eyisa bwetyo, eyisa bwetyo Bannayuganda, eyisa bwetyo gamba nti abantu ebamalako eddembe lyabwe. Ekyo si kyampisa era si kya bugunjufu. Nze Mr Kawempe. Kyannaku nnyo era kinakuwaza ebikolwa by'abakuumaddembe n'okusingira ddala poliisi ekubye tear gas almost kumumala mu sitoowa nga emukuba ffe abawagizi ba National Unity Platform. Ate nekisingira ddala okuba ekibi okukuba omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okugulu, era ffe nga Bannayuganda ab'enkyukakyuka kitunuka oba oliawo kitukutte nnyo ku mutima. Kakati nno nga abalwanisi b'eddembe ly'obuntu, Uganda Police, okusookera ddala IGP ne bano be wadeployinze mu kitundu ekyo ekyekira, abakoze ebikolwa eby'effujjo, abakoze ebikolwa eby'obutiitiizi ku pulezidenti waffe, enkya tukeera mu kkooti okulaba nti oba oliawo amateeka galamula ku nsonga eno, kubanga kyanaku nnyo okubeera nti mutuusa obulabe ku pulezidenti waffe, kubanga pulezidenti waffe ekisooka talina biso, ekyokubiri talina jambiya, ekyokusatu talina mundu, naye ne mutuusaako obulumbaganyi bw'ekitu. Kyannaku nnyo. Nga Bannayuganda tulina okwekatta awamu okulaba nti tununula eggwanga lyaffe. Bifaananyi tugenda bifuna, tugenda bisharinga. Gambye otya? Omusajja oyo atwewodde okuba nga baagala okutta pulezidenti waffe n'okututta, bamuyita Kuzaala, yaliko DPC w'e Kawempe ne balyoka bamuzzeeyo. Mumanyi bulungi nnyo, y'omu ku bantu abajja mu maka gange n'aleeta abasirikale nga baagala okunzita okunjugunya, era bampisa bubi nnyo nenkovu nkyazina. Naye yoyo bamuyita Kuzaala, yali DPC w'e Kawempe. Tugenda sharinga ebifaananyi bye tumulabise. Yatuwe order oli junior we ashootinge president, naye nga Okuzaala yali DPC w'e Kawempe, yateyo order. Badde baagala kusanyawo obulamu bwaffe, badde baagala kututta. Mulaba pulezidenti waffe kye bamukoze. Bannayuganda, tulina ozuukuka. Embeera entuufu ebadde etya ku ground gye mubadde? Ku ground tuze tubadde tutambula mu kimpowooze, kuba pulezidenti yadde tayagala tubeere bangi nnyo nga bwe tubadde, era tubadde batono. Embeera yabadde yakukakkamu nga bwe tuzira nga tuvayo wali eri ku muntu gye tubadde tuva okukyala, tuddeyo ewaffe, buli omu agende ewuwe. Naye tubadde tuvaayo ne bakikemoka pulezidenti mu maaso, ne tuvaayo tutyo tugenda, abo abaana ne batandika okukwata abaana, ne batandika okubafundira ebigalagala mu maafu mu lubuto muneeno. Abalala babasibye, babatutte, babasibye, naye nga twaliwo mbeera ebadde ekwasa abantu, adde ekuleetera kukuba masasi na tear gas oyo bwati okutta abantu. Kitegeeza Bannayuganda, bano abasajja balina sinigino gye basindika mwe gye mutalaba. Olaba kino kitusisa pulezidenti waffe. Bannange, Bannayuganda bannange, tulina okwerwanako, tulina okwerwanako nga tukyali balamu. Nze njagala nkozesa obulamu bwange bunene obwensigaza ku nsi, kubanga amasasi ne tear gas oyo ayuza bimpise ku mutwe nga siralira. Bannange, baŋŋambye nze nga nekanga mukka guva wali guyitawo, naye nga ng'abasajja batagetize tukubeera ddala kututta. Njagala nkozese buno obulamu bwange nga nkyali mulamu, ndabe nga nnula eggwanga lyange. Oba banzita, banzite, naye njagala nkozese buno obulamu bwange. Bannayuganda, tulabe nga tununula eggwanga, tukozese obulamu bwaffe nga tusobole okusavinga Uganda yaffe. Bwe tutagisavinga ebudde buno, bwe tutasavinga Uganda nga bukyali, Uganda egenda kuba ejja zikirira bubi nnyo nnyo nnyo. Abaliddako oba abaana baffe oba abazzukulu bagenda sanga Uganda embi. Tulina okwerwanako. Kino ate kinene, kyo kirina engeri gye kindazeemu nti Uganda ate ekiriddako mu maaso kijja kuba worse nnyo. Bannayuganda bakutuka, tetutuula, tetwebaka. Kati saa zino tuli wano eno ne pulezidenti waffe bamukubye, ali bubi, ali omunda. Kati ffe tusobola nakuddayo waka, tuli wano, tetusobola kuddayo, tulina okubeerawo paka alinze. Ye yatulaze enkyuka nti ebintu mu Uganda byali bitambula ku bikukujju. Mulaba engeri gye balwanisaamu ekibiina kyaffe, gye balwanisaamu pulezidenti ne roopu, kiraga nti Uganda obukulembeze bubadde butambulira ku bikukujju. So Bannayuganda, twerwaneko nga tukyali balamu. Buno obulamu bwe tulina obutono bwe tusigaza ku nsi, tubukozesa okugjako Museveni. Buno obulamu bwe tusigazza ku nsi obutono, ffe nga ffe, nga nze Davis, tubukozesa okugjako Museveni, si mulwanyisa, tubukozesa okugjako Museveni mu mbeera yonna. Ekisookera ddala, essuubi lya Uganda, pulezidenti wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu akubiddwa essasi, era buno butemu, baagala kumutta. Naye Museveni ne gavumenti ye ali mu kusindika mu alaba ekiri munda, ekiri wabweru awo. Abantu abo boolaba tebagenda kuva wano, kubanga bano abasajja kyebaliko baagala kutta pulezidenti waffe. Naye nga bwe tugamba Yoweri Museveni nti Bobi Wine, Museveni kati anoonya kkubo limutwala, Museveni anoonya kkubo limutwala. Era twagala otegeeza Bannayuganda tetugenda kusirika. Kati mutandise okutumanyiira, tukozesezza emirembe ne tukola buli kimu, baagala kati kumanyiira pulezidenti waffe. Tebasobola mukaabya maziga ne bamukuba essasi nga baagala okumusaanyaawo. Era Bannayuganda bonna tubagamba embeera y'omukulembeze waffe tennabeera nnungi, kubanga bamukubye essasi, tetumanyi oba agenda kuddamu okutambula. Twabawa abalimba nti pulezidenti ali bulungi, bamukubye essasi. Era omukulembeze waffe essaawa zino tetumanyi oba agenda kubeera mulema obulamu bwe bwonna, naye nga mission ebadde yakutwala bulamu bwe. Tetwagala babalimbelimbe nti mission eno ebadde yakusaaga. Ne Bannayuganda, ke kaseera kati obusungu naffe tubuggyeyo, tulabe nga tugoba abasajja bano. Baganda bange, bampita Ambassador wa Fire Base Nateete. Omukulembeze waffe olwaleero bakukubye amasasi ku kugulu, naye buli ali eyo ateekemu essaala, ateekemu essaala zonna. Naye tuli wano Nsambya, tetumanyi kifaayo, kuba netunaba mulabako, tetumanyi oba ali atya oba ali atya. Naye no gavumenti essaawa yonna mujjagenda, byonna bye mukola bwe mujja ne wooda nene, nammwe bye mwagala okutta, nawe muyina abammwe, muyina famire zammwe, mulina baganda bammwe. Sigadde Ambassador wa Fire Base Nateete. Iroka kubanga katumalamu maanyi, naye tetugenda kuzikiza, tetugenda kumala kugwamu maanyi. Bobi ne baba nga bamugjeewo, Abannayuganda babobi bangi, tuli bangi, temusobola kutumalawo ffenna wetuli. Era Bobi alina amagye mangi, era nemuba mwagala kubanga mumugjawo, Bannayuganda bonna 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 temusobola bamalawo. Babadde bali ku mmotoka nga tebalina yadde, naye ng'abamu bali mu bitooka eri mu nsiko. Tubadde okutuuka ku mmotoka, batandikiddewo okukuba teargas. Tubadde badde nabbali nga waliwo ekkubo. Ah, ah. Manya ku mbeera ebadde etya okubanga kino kyonna kibaddewo, okubanga Bobi Wine akubidde essasi? Embeera, amannya n'eddoboozi bampita Geno BTI, BTI wa Bobi. Embeera ebaddewo Omusajja.